Atuma tumbera ya bunkenke nanaku munkambi iye chibina echa NUP. Maudide ageto lode enkambi eno. Atuma tugega fulumia olunako olwegulo. Nadalanga gaitamba blogger zibayo. Nga bodyguard wa Bobi Waini omukulu Kavuma Murishidi. Okubanga atuma tu bamu kuba embera atene tabuka. Nebamu kubabu binyo okukakana nga kutu say. Kankulekere ate omukulu koja omugezi akunyonyole ebisingawo likinga commentinga edo subscribinga kama amutusa ekireka kusiyid bamubuza kavuma tulaba Bobi Waini atambula nnyo tulaba Bobi Waini these days ayogeza amanyi nti chichi Bobi Waini daladala chatzako Bobi Waini wagende bweru abagenze ku meeting abane kafuma na abagamba bannange nze simanyi nze gomula bawano ndi mia foot soldier omuntu atambula obutambuzi ne Bobi Waini ne wajja abasajja bali aba abasajja abavandi mu abanyamurenge ne bajja ne drone eya white drone yange ngamba drone yajje ya white nge erina amadinisa gali colored baga siri nga gona gona ga bulaka niba kuata kavuma niba moja wawe chireka niba mutuwala kujati kukanala au wemura bau kujati au waliyo safe house au wibata anikiro kubakavuma niba kubakavuma niba kubakavuma niba mkuba ikisinzo kumuta kavuma ba mkuba kubanga ba amanya nti tu eno jibamu jabadde chireka bayinza okututegeeza netuleta netuteekawo embeera bategeera nti kavuma ye kugamba tebamu kuba nti bamuleeteke ekiwundu bamu kubanga mu kifuba n'atandika okukolola omusaayi n'atandika okufuwa omusaayi bamu kubanga mu kifuba era kavuma afudde ogani feri omutima gufeiri nze katina basajja ne bakuba kavuma bwe bamala okuba kavuma ne bamutwala ne bamubuuza tubuulire Bobi Waini kiki kyazzaako Bobi Waini tumulaba atambula nnyo ebweru kiki kyazzaako n'abagamba omusajja n'abagamba bannange omwana n'abagamba bannange munzitira bwereere kwa tinted windows munzitira bwerere sirina kyemmanyi kakati bano abavandimwe bano bongera okumukuba basu bawulira bano bannaabwe nga bamugamba bannange that's enough ne bagamba nti that's enough mutu gamba that's enough ne bamujjawo eggulo bamujjewo zabadde sawa ziri mukaaga bamujewe sawa ziri mukaga ne bamutwala entebe mwamanyi abamanyi ku entebe road waliwo ku mukaga ku entebe road waliwo ekikubo ekiweta ngogende entebe ekikubo ekiweta ku mukono ogwa kkono bw'otambulako egundi ntono waliwo nyumba eryawo erimu amategula eyo nyumba yo safe house omusajja ne batandika okumukuba omusajja ne batandika okumukuba awo drone yange we yangambye nti awo weyakoze eki weyakomye okumuwuliza naye okusinziira kwenkuba gye bamukubye n'entuusa gye bamutuusizzaawo kweyo safe house eri ku mukaaga kwentebe road kavuma nga mufu